Notice, njagala omuntu antagingire Makula, Susan Makula. Bugingo, ngenda kuwa ensonga nnya nnya bweziti bweziti ezakufiiriddeko okuzannya eyo stand. Ekisooka, Bannayuganda mumpulirize. Ate mulowooza ebya Bugingo byawedde? Ababadde beebuuza nsonga ki eyamuzannyisizza ka ffirimu kano akatunze nga keeki eyokya, bagamba ensonga zaabaddemu eby'abakyala, ensonga lwaki driver we yattiddwa, ensonga eri wakati wa driver ne Suzan Makula. Wuliriza emboozi ya Wisdom Kaye. Ekisooka, Bannayuganda mumpulirize, Bugingo, ku bwenzi bwo oteekeddwa okuba nga oyo driver abadde akuvuga ng'amanyi ebyama bingi nnyo, either ng'amanye kati omukazi gw'olina, taginga Susan Makula, ng'agenda awulirizanga ebyama oba ng'alina gy'akuvuga, because according ku liri evvubuka eryabeeranga ewuwo lyatunnyonnyolanga nga gwe oli mwangu nnyo, wagenda kukyala mu maka g'abawala abamu, libiini eryo ne litunnyonnyola. Bugingo, driver oyo, bane mumpulirize bulungi, taginga Susan Makula. Makula, Bugingo oyo waaba akomyewo waka, mutuuleeko ku matama agakubulira ekyabaddewo nga tannakibuulira nsi. Ngenda bawa ensonga nnya. Bugingo ateekeddwa okuba ng'alina omukazi gw'ayendako ku Makula, nga driver oyo alina ekyama bye yalinga awulira, ng'oba either yakuvugayo ng'agenda byasa. Mbabuulya, kati tuli mu investigative journalism, everything counts. Kati tubala, nzija ku kya driver kyendiko mbannyonnyole ne kati tumale tudde mu masasi. Tosobola kuŋŋamba, banaye mumpulirize, ti Frank Gashumba n'obuyaaye bwe ye yasoose okutugamba nti Bugingo akubiddwa amasasi, ali mu ICU, international intensive care unit. Omanyi kakati ICC yatukwata ku bwongo, sawa yonna waliwo batwala mu ICC. Noŋŋamba nti Bugingo oli mu intensive care unit y'emulago, nga Frank Gashumba kojja wange yabyogedde, naye n'amala n'atunyonyola n'atugamba nti we baakubye driver wo, mbu baakubye driver amasasi, Bugingo n'ofuna lorry, mbu neevuga driver paka Mulago. Galabuzo kisegede, mbu Bugingo baakubye amasasi. Bugingo atali trained, takolanko ku mucaka mucaka, takwatangako ku mmundu, mbu Bugingo yavuze driver we paka Mulago. Wulira kano akantu, bannange. Omanyi tetwagala mutusiriwaze nnyo. Bugingo bakubye amasasi, bakubye driver we amasasi, okay, oli mu shock, gwe tofudde, okay, n'ofuna guts ezivuga driver wo paka Mulago, okay, n'otuuka e Mulago, mu kifo ky'okuddira driver wo muteeka mu international mu intensive care unit, ne bateeka mu ggwe. Mwe baneekamba bulenze, maama wange yali musawo. Omuntu yenna omutwala mu intensive care unit, omusawo amala kutunuulira wanu nga weetaaga kubaaga, weetaaga kukola ki, oxygen tossa. Mbu naye Bugingo eyazaavuga driver we gwe bakubye amasasi, mu bifo bali abasawo okyokuddira driver gwe bakubye amasasi omutwala bagezeko omusala omu sajjoni omubaaga, mbu kati waba yafudde on spot. Kakati ate Bugingo yakimye kimu ICU, nga mu butuufu essasi limuyiseeko katono bwe kati. That was wrong. Ekyo babadde batugata nga bagatta firimu. Ekyo kimu. Ekyokubiri, bannaye, kambabuulire mwenna abatamanyi Bugingo. Bugingo, bino totugeta. Nsose nenkuwa, ngenda kuwa ensonga nnya. Either Bugingo nga ekyasiza driver wo, either nga driver abadde amanyi one ku bwenzi bwo, ng'amanyi waliwo omukyala gw'oyagala. Eyo, that is my first analysis. Nekimutugisa, nekimukubisa amasasi. Tovola mbagayo mu ntaginge Makula, Susan Makula. That is one. Ekirala ekisobola okuba nga kyakubisiza driver oyo amasasi, eh? Ateekeddwa okuba nga buli wavuga Bugingo, Bugingo bino byoyasama ennyo, ng'ebyama byonna obyogerera mu mmotoka, nga yamanyi deal za Muhoozi z'okola, yamanyi eza gavumenti. Kubanga mwe banekamba buli badriver abo balaba driver agenda n'asirika bw'ati, n'aba ng'awuliriza buli mboozi na buli mukazi. Kuba jjukira libiini eryo lyatugamba mbu wabeeranga mu parking omwo, mbu nga ne bumaama obuteeka mu mmotoka eyo. Kati driver liteekeddwa okuba limanyi ng'oligamba ne ligenda liggulawo emmotoka, lidriver. N'amanya, ha, musumba leero, ha, leero akoze atya? Leero Nabukenya yagenze. Kati ekyo kimu. Ekyokubiri, ateekeddwa okuba nga waliwo ebyama byabadde awulira ng'ogenda oyasama, oyasama, oyogera ne Muhoozi, oyogera ne Kandiho, n'abo bonna. That is one, that is another thing. Asasi bakubye driver wa Ensonga amasasi. ezo Okay. nnya ezakubisiza driver wa Bugingo amasasi. Ebigambo bya Kaye Wisdom. Kigambibwa nti ensonga zirimu abakyala. Wabaddewo obutakwatagana ku bakyala abasajja bano be babadde baagala. Ensonga eyassiza driver ebyama amanyi bingi. Baamusse kubuza bujulizi.